nabagamba woobuuza nga ffe twasalawo kubaddamu era twabagamba ebintu by'emikolo abasinga tetubitegeera nnyo era tunoonya abatusinga okutegeera mu bunyomero obwo. Client waffe ajja mu comment section atubuuza omukolo gw'okwanjula gwo gutambula gutya, nabagamba nja kunoonya mwami KCM muganda wange atera okwasaganya ensonga z'emikolo atunnyonnyole okwanjula kutambula tutya. Kirungi tumufunye, yatukoledde okukyala katugenda kwanjula. Abalabyako okukyala ne mukategeera, mbadde nsabanekanako okwanjula mukalabe. Mukama wange tubadde tusaba otunnyonnyole kwanjula kutambula kutya. Okwanjula twategese omwami nga bwalina otegekebwa n'ebirabo eby'ensonga bye twayogera nti nabyogera mu butambi bw'emabega. Toleka mutwalo, toleka mutwalo gutambulireko ebbaasa enkulu ziri ennya, ey'omuko, eyasenga, eyatata n'eyamaama. Toleka akasiimo, enkoko z'omuko, amakanzu, ebyambalo nga gomesi, ebyo bikulu nnyo. Kakati ate n'ebirabo biri ebirala byonna omuli ebyokunywa n'ebyokulya. Ebyokunywa kye ki? Soda, mazzi, bia, mwenge muganda, wine, ebyokulya, muceere, matooke, byonna nnyaanya, butungulu, gattako, ebirala byonna ebyokulya, migaati, bulubandi, biki nabyo bitegekebwe bulungi nga bino by'ebirabo ebigenda mubako. Tusobola ogattako ensolo ennamu ezibanga weziri omuli ente, omuli n'embuzi. Naye embuzi ezo ndisomesaako omusomo ogulaga embuzi ezitagenda ku buko n'ezigenda ku buko. Si buli mbuzi nti egenda ku buko, ate si buli ente nti egenda ku buko. Na kiyina kuba kigero ki? Enfaanana, the nature, enfaanana y'ensolo erina kuba ng'efaanana etya? Ekyokkonziba kisobola okubeera ekirala, naye waliwo obubonero. Ffe tugoberera bubonero, so si obubonero kye kikulu ku nte oba ku nsolo. Ekyokulabirako nsobola okuwa omukira guno. Bwe bata kuliko nja kukinyonnyola ekyo mu maaso awo ako nja kukannyonnyola kubanga tukoleramu ensobi nnyingi n'embuzi ezo olwo amabala g'embuzi agatagenda ku buko nga ga mukola ate mulala. Waliwo obuto bw'embuzi nga tegenda ku mukolo gwa kwanjula, nga tegenda ku mukolo guli omulala, nga tumaze okujja omuzigo mu kkubo oba okuzza byawukana oba okuzzayo omuzigo. Okuzza omuzigo n'okujja omuzigo mu kkubo byawukana ebibiri ebyo nabyo ndibyogerako mu maaso awo. Kakati nga tumaze otegeka omulenzi ewaka, naffe twetegeka tubafumbira, of course tubatimbira, n'omugole tumuteekateeka, mmwe ne mutuuka ne musonga, n'aba makeup ne basonga, n'aba juice ne basonga, n'aba emmere ne basonga, ne twesetinga n'abantu ne basonga. Eyo planning etandikibwako ne tumanya nti oda y'omukole ereetya. Gwe bifaananyiza enkola yange eri nti saawa bbiri muli ku site, saawa satu mukuba omugole ebifaananyi mpaka saawa nnya mwe mbamaliriza mu shuuti esooka ye programu yange. Bwe muvaawo tugenda mu service webanga weeri nkuwa standard setup okusinziira ku madini ag'enjawulo n'abantu ab'enjawulo okuva nnya mpaka ttaano. Awo mpaawo bannaddiini bwe tubanga tulina eddiini mu nju zaffe. Bwe mba temuli ddiini, obwo budde mbuwa kutuuka kw'abagenyi nti nnya ttaano bagenye kutuula, kubanga wali emabega nkulaze nti waliwo omugole, so omugole agenda okukolebwako byonna bye mukola baddafi atsi nga temuli muntu n'omu mu decoration waffe. Awo ye oda yaffe. Kati tuyingidde saawa ttaano, awo nsuubira nti tuli ku ntikko ya saaviisi. Saaviisi bwebanga ewedde atugeze weeri, bwe tubeera abasiraamu awo tewaliwo saaviisi. Awo bwonna buno obudde tubuleka ne tufuba nti naawo ndi muba service provider nze ng'omwogezi mbakwataganya ba ashers mbabuulira ekyokukola tulina kusimba tutya. Abakobe batuuka bagenda kusooka kufuna kyakulya ki, kyakunywa ki, kiyetana kufuna abantu ba bulijjo basookere mu ki kulya kukola ki byonna binna bi briefing a team nga bwelina okubeera. That is my time. Wensooka okukwatira ku muzindalonzi omwogezi saawa ezo nga tumaze okushutinga mwe nga mumaze okushutinga baddafi arts. Ekyo nga kiwedde nsuubira nti abako abagunjufu abaagala omukolo gubawoomere balina kutuuka mu kifo saawa ttaano bayingire ku mukolo saawa mukaaga. Saawa ttaano bali around the place, saawa mukaaga bayingidde ku mukolo. Okategedde akantu ako? So bayingidde ku mukolo kikyembala mbala nti ku ntikko saawa munaana tugenda mu kulya, kubanga ne tuba twagala nnyo naffe ziweze kumpi teri yasabye mmere. Yetegeeza nti standard time ey'okulya ziba saawa munaana wano wane waffe okusinziira ku nnaku zino. Naye luyedda obudde abantu bwabanguwangako nga saawa musanvu enjala ebeera ekuli bubi, naye kati otuuka ne saawa omwenda ng'olyoke ng'emmere tekuwaliriza ate kumenya mateeka. Kakati nsuubira nti
sawa tano nzo omwogezi nina omuzinda wa mukolo gutandise ndi mukuteeka teeka kidala nkisaba obulamu nkisaba vibe abaya troupe abayina okuzina bayingidde oba isizzaamu ko gamba awo ndese kutata abuuzizza ku bantu yasookawo maama zaabuuzizza ku bantu ssentebe w'ekyala zaabuuzizza ku bantu mpise ba chairmani baani tulaze ngekigenda okukwataganamu n'abantu mbalazi ba ashe bafaanana bwe bati mbalazi ababifaananyi be bano banaete mbalaga ku babifaananyi towa mwana muto simu bajja kujibba byebigenda maasa webigambe ebyo wakati we sawa tano paka saa mukaaga ngenda mbigattagatta ebyo byonna byenjogeddeko bwe kiggwange nakwaniriza abantu baffe saawa mukaaga olwo tubaaniriza abakosa saawa mukaaga bayingidde wakati mu kuyingira kwabwe jukira nga tebannaba kuyingira soka basindikira bagema ne babagema bamala okubagema ne basigalayo bwe abantu ne bayingira bamala okuyingira ekitiibwa kya Buganda oba oluyimba lweggwanga ne lukulembera bwe babeera aba interculture oluyimba lweggwanga ekitiibwa kya Buganda batulina oluyimba lw'ekika ne luvuga essaala n'esembayo bwe tumala okkuba essaala tubakkakkanya abantu baffe ne tuteekawo akaseera akampegaana ak'okuwummula omulamuko dakiika seconds ku seconds nga ziizo empegaano kaakano kabeera kaseera kaakano kambwano kakkakkana muko kampegaano Sawa ne bafana yabiyimba. Hey, yaloliyimba yaimba. Yaloliyimba ki? Bize twali akalulu. Akalulu kakomako. Ogusaja kwali gumanyi, ogusaja gumanyo kuyimba. Ogusaja gumanyo kuyimba ne munnaye ngawo manyi. Ebya Uganda munnange. Joko mu kulaba je bakomo kulaba. Akati abantu tubakakanya batula akampegano ne kayita ndio kankumyo balaba fe bali abali ebweru. Mukoma okwabwe bajja kulamusa. Batwanjulire bibala bye batwanjulire bibala bye kibala bye kyekino abantu babasanyukidde abantu babalabye abantu bali bulungi naye mbeera yokka engawo manyi kyembiri baawo mu bantu era bwe bunkenke obunkenke bujjira mu ndwadde oba bujjira mu bweraliikirivu nze sifubayo ku mwogezi kikyateekateeka mu bigambo binenze nkulaze art omukuru kati gwe waddembo okumufuula omuto kati mu byonna ebyo nga tumaze okuyita mu bunkenke obwo bw'ensonga y'embeera yonna awo bo bagenda ne ntandika okuleeta abaana ababuuza ne babuuza ne babuuza ne babuuza paka jukira ziri bayingidde mukaaga zigenda okwera musanvu musanvu nga bonna baweddeyo ababuuza obumanyi gwe ku mikolo tomanyi era ndowooza bwe tutuuka ku mikolo nze buli ansinkana agamba guno guwedde tokimanyi nga tewali nno pakuka gwamba bugambi ha kalondoozi yagulimu nti ye guno guwe guggwa misana ate nga sipakusizza nno mukolo naye bumwe mukimanyi nti nonzi wembeera ku mukolo tewaba nnyo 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 kwetoziira twogera nsonga ne tukola omukolo gw'ekigunjufu buli muntu n'anyumirwa kubanga nze sijja kunyumirwa nze kanga omwogezi ng'ate mmwe mbakereeseza nga temunyumiddwa nsonga ne mbalumya enjala olw'okuba nti ndejja nnyo ng'enjoga akati bwe tumalirizaawo tubasuubira okwatula ekibaleese wakati mbibuzo yani baloka bakyatula olukyatula baba koola senga senga mutendera senga mutendera senga najja jukira okubuuza kukoma kubako bebasembayo mu bukuumi bonna obwenju y'abaana enju y'abaana ekoma kubako kubabwe bukuumi obusembayo bebalenza abakulu abateekawo ekikomera kati abalenza abo oluggwayo nga tubatuza ensonga nga basenga bajja nga basenga babajulira basenga olubajulira nti ye ekitegeeza nti kuba ku gye mulenzi n'atula ku muggukiro enkola za mirundi ebiri enkola yange ogimanya omugole asooka kulabika kwe tunaba kulya ye enkola yange olw'ensonga nti ye nannyini mukolo nze nkitwala nti omugole bw'atalabikako ebiseera ebisinga alwa nnyo mu kisenge n'atuuka okufuluma akawungeezi nga tumupakusa naye atera sigaana oda ndala naye esobola okukola but that is the best order ye order saving obudde ye order ebeera mu defensi ya nannyini mukolo omukyala ye order ebeera mu defensi ye nti ye nga nannyini mukolo olw'okuba nti aba aluddeyo mu kisenge ate nga njagala alyeko n'omwami we ate nga njagala afuna ebifaananyi ebimala ate nga bwe tumala okulya decoration yafa bwe tumala okulya ogenda otandika okulaba ngu abaana bayitiridde mu decoration ekyokubiri oda y'omukolo efa abantu bayiga empisa enkyamu olumaliza omukolo nga bagenda olumala okulya nga babadde abaka abaza ekikumi bafuuka nkaaga ekirala nti abantu baggwamu amaanyi olumala okulya naye ate nkugambye tobalumya nnyo njala ng'olejja nnyo fuba okulaba ng'ojjukira nti nannyini mukolo firimu sitatanaba kufuluma waliwo serebu yekka omwami kati firimu sitateekeddwa okulabwako ng'omukolo tegunaba kukola ki nga tegunaba kutuuka ku ntikko ekyokubiri nti olw'okuba nti nno bano abazze okugula kye bagula beetaaga bakirabeko kyamagezi nnyo bakirabeko nga tebanakisasulira
unu mwala abalesi bamulabe kubanga lisanyu lyabwe chechiwo omulenza amanyi kakati omwala tumuleta nalabikako ne yeyagala chukira zidi zibadde musanvu yeyagala dachi e katokuva ku sawa musanvu paka sawa munana budde bwasenga na mugule we can give them that time ne yeyagala ebamkubana ebifananyi ebamwana ekimuli netumanya nti nawo olubo kuyingira munju omwala ngali no mulenzi nabawerekeddo mulenzi tugenda mukulya abantu basobola okuminkiriza paka saa munana baleme kulowooza nti ate omukolo wooteri omukolo si wooteri nti bwogenda ng'osaba nti bampe ekibumba bampeerewo omukolo si wooteri omukolo si wooteri towerayo ebiragiro kize bampe mmere mpozi nga taata yagambye nti basooke mukulya naye omukolo si wooteri towerayo ebiragiro nti banayinza olutuuka bampeerewo emmere eri nagenda ne batannumya njala kati okugwagwa katuli kugwa gwa mulala kati munnange bwe tuyingira mu nju tuzaale ebweru bagabule emmere bagabule emmere ebweru bwe mara okugwa emmere yewabweru naffe abali mu nju tumaze okwogera ensonga zaffe lwaki njagala nyo kitambule bwe kityo lwaki njagala nyo tuluyingira mu nju bagabule ebweru ebintu by'omu nju biwanvuwa tusobola okwogera esawa nnamba kati ng'abantu abali ebweru bali bwebati jukira tewali kigenda maaso sawundi mumugyeko abo ebifaananyi tebakyakola buli muntu atunulira munne ng'atangadde nga azadde ekifudde kani tubeera awo ng'omukulu tegutambula tusaba chairman ajja tekinge over basitule abantu kiki ngoseka ate una alina ekyokuzaako bansaasire bannange ansaasire yeebuuza oluto lunumidde ki omutuufu atanga bansonyi banayi bansaasire bekikoseza naye nange esinze nabitandika ebigambo ebyabaganda so anti yeebuuza munnange mungu mukoze ki nenkuma olubuto emyezi mwenda mutufu nenzaala ekifudde waakiri yandi mumpaddeko ennaku kyekimutangaaza aggwamu amaanyi n'asoberwa atangaala kakati nakugamba daffe ojja kumpoomerwa kubanga nze sisoogera kintu mbu nakironze mu kkubo nkinnyonnyola nga bwe kiri kakati tuyingidde mu nju bagabudde ebweru tukoze ensonga yaffe okuzaala kuwedde tugenze mu kulya n'omugole afunye obudde obuddeyo mu make up jukira oluyingira mu nju omugole ayitawo direct n'agenda yo mu saluuni naddayo mu saluuni bamutegeke for the second round two bamutegeke alye naye emmere n'omwami we alyeko ne boyfriend ne bba olwo aba afuuse bba kati munnange olumala omugira ne bamukyusa najja nalya ne bbayo mu ddiiro kubanga bano baba balekeddewo baana bataata bavuddewo nga bamaze okubazaala tukomyewo tulidde okulya bwe kuggwa tuba tukomawo round two of course eba yabirabo nga naye nga basoose kwebaza byonna ebikoleddwa n'okunnyola ebibadde mu nju tugenda mu kulya okuleeta ebirabo oluggwa tuba tugenda mu keeki oluggwa tuba tugenda mu kusiibula ye kabbo ka muwala oba akalaba akatone olwo omukolo guba guwedde that is the order kati ebisigadde byonna obifikisingamu gwe ng'omwogezi omuli abayimbi omuli cultural troops omuli all the moments that you need ozifikisingamu okusinziira ku nfaanana y'omukolo bwe gubeera bagwa intercultures katugeze tukoze ne banaffe abakiga oba abannankole kyandibadde kirungi nti wali eri nti okoze interculture bleta ababuuze muyingire nga bwe tuyingidde ababuuze bwe tutuuka ku nsonga eya munaffe ye munnankole oba mukiga ajje ne ssengaawe kubanga ye kalukya yaabwe bweto bweraga ajje ne ssengaawe mulondemu omuwala tukagattamu gasinga olwokuba twazze n'ekimuli tukanyigawo bunyizi katofaana neffe abaganda abazze mu bannankole oba abakiga ffe tugenda omumugjayo ffe ffe abakyala olwokuba tulina ekimuli naye omulenzi yakola omukolo ogwo kubanga ebeera bbaluwa ya mulenzi bwe kiggwa tuyingire mu nju batuzaale tulyoke tutegekere okuhingira ne hand over ey'okukwasa omuwala abazadde b'omulenzi then ekyokukwasa omuwala abazadde b'omulenzi jukira kirina okuwerekerwako okwevuga okwokuwaana omuwala enfaanana ye nabiki then mu maaso eri nga tugenda ku keeki tusobola okukulembeza omugamba abalenzi ne bajja nga balina ebyanzi ne bajja ne babikwasa ono omukodomi waabwe ebyanzi ebyo ne tweyongere mu maaso ne keeki n'oluvannyuma mu maaso eri engagement ne kabbo ka muwala kati ku keeki kyandibadde ky'amagezi bagende basalemu bagende batuule omulenzi aba yatudde waliri ku gazebo baengaginga okusooka bamala okwengaginga balete keeki bw'ereetebwa agabule
bine bintu byo kukopera nsoko ogabule omukoddomi oba mwanyoko tebina makuru tebina na science agamba nti bwe kitobwe kino kubera nedda muleme kulimba limba abantu ono taba bawe ono kyaba mukozeeko obwabba buvunaanyizibwa sikuliisa obwabba buvunaanyizibwa nti wali eri yali ngaamwanirizanga nga omwami ngaamujjulira ngaamwoleza buli bwali buvunaanyizibwa era bumuweesa enkoko nebbaasa but wano gwalina okufaako ennyo aina kubera mwami wono era gwalina okuwa keeki ne yeetoolera nebino byokugamba nti mwanyoka atulewa omuwe keeki byakuyiyiriza buyiyiriza tebina relevance tebina relevance nti byampaka nti ono yabasooka ono yabagira it is all okay oba okoze kino oba okoze kiri tekirina makulu ekikulu kyabina kiri nti obuvunaanyizibwa bw'omuko oba okubeera bba busasulwa ne bbaasa ate ne kanzu ate ne nkoko esebo omukolo bwe gutyo oda yagwe bwe ino kutambula omukolo gw'okwanjula sebo kakati speech yonna webeera weeri ebeerawo nga tuvudde mu nju nga tufulumya ebweru wali mu kubakwasa ebbaluwa ebbaluwa bimu ku bubonda obukomekkereza omukolo katugeze tumaze keeki omuwala akomawo omulundi guno ogusembayo gwa kabbo ka muwala bataata bajja kwogera ebigambo ng'ebbaluwa bagirina eri gye basayininze boogere nti nno tukwebaza ensonga eno n'ensonga eri mu byenjogedde byonna soogedde ku bya mmengo nina ensonga lwaki nkikoze era nawe nkimanyi byakyebuuza ebintu by'emmengo si birabo bino eby'emmengo portraits si birabo si birabo kyebiva birina okuba n'akanyomero kaabyo nga katongole kyandibadde ky'amagezi njagala mumpulirize bulungi kyandibadde ky'amagezi eby'emmengo tobireetera mu birabo nti olese sukaali n'omuceere neki mbu ate n'obireetera omwo si birabo ebyo bujulizi obulaga eggwanga lyo bujulizi obulaga obuwagizi bwo eri obwakabaka bwo kati ekiraga nti oli muganda osobola okkikola nga wakatuuka ne ku mukolo ekyo kimu osobola n'okkikola nga wano omaze okwanja ensonga ekuleese senga olujja abazzeeyo mu nju okuleeta omuwala jjukira alina okukyusa engoye ne musooka muleeta ebyaki kubanga mmengo kyekika kyammwe muli baganda mmengo administration bwe bukulembeze obw'ekika kyammwe ekya buganda buganda kika kyaffe ekitugatta negwe oli wa muziro gundi n'omuziro gundi akati nituoka tuleeta ebiraga ffe nti tuli baganda abantu bategeere nti these abaganda bano baganda ddala ensonga kibeeyisa bwe bati kakati sobbireeterawo ekirala ne wano nga mufulumya okuva mu nju nga mumaze okulya nga mumaze okuzaalibwa osobola okusooka okulombojja olugero luli olw'ebibadde mu nju then n'okomekkerera ng'oleeta eby'emmengo ng'omwata naba kufuluma naye ng'omulenzi ye afulumye kuba omulenzi bimukwatako omulenzi bimukwatako nti ye nga ye muwandiise mu bitabo by'emmengo so si mmwe ate abazze naye kati alina okubaawo nga mubitwala so omuko ayina okubaawo nga bitwalibwa olw'ensonga nti amannya gonna gonna ag'ebiwandiiko n'eriremu eriri era ojja kumbuuza nti yandibaddeko wali nga bagenda obbiwaayo kyamagezi ekyamagezi kubanga mwana yeesitukira n'agenda emmengo okubisasula so kyamagezi okujjaera okubyetikko byeta mu maaso g'abazadde babamuzaala era abeeko ku ttiimu eyo bw'aba tabaddeeko era si lutalo kubanga abaka bamu betukulembera nakulemberako omuko omu nga talya mwanyi ne zimutugana okumutuga kataafiire ku buko nagambe mwanyi zinkola bubi zamugenda oba mukamiro yenna yena amakanzu wagamumazeeko emirembe yenna n'afanirye ddala bubi ku mukolo bugamba kumalako muntu mirembe nze nkakasa nti avaawo asigira kapooto nga asigira ebikaata kati osobola okusigira omuntu kikingangoosika kapooto nga asigira ebikaata sibwe so osobola okusigira best man abeera muganda wo n'akuwerekera nakulinyira mu bigere okugenda okuwaayo eby'emmengo kubanga eby'emmengo si birabo eby'emmengo kabonero akalaga nti n'oli bubeezi muganda oba oli wa ggwanga lino baggwanga so tobigatta mu sabbuuni wo n'omuceere nti obitwalayo si birabo era obyawula nti bino bya mmengo biri birabo eby'emmengo si birabo eby'emmengo akabonero kabuulize nti ensi yomwova ogiwagidde era okyatambula nayo mu byonna okukibayita okwanjula ne programu yaako yoyo mukulu kalondoozi obutandusoka obumpi mwami kalondoozi ndoza muwulidde abanywe sinaye kyosobola kwongerako bikozi nga wabinyunye nange sobola biddamu naye ndoza mulabye obukugu n'experiensi gy'alina talina waawandiise abinyonyodde kuva mu mutwe ate n'atuwa ebyokulabirako n'abimenyaamenya mpola mpola
era ode sigala etambula sigala yes alwachi tulachi tutete okwe wazabantu okutukira mukulya ensonga eri nti abaka kibaleta ku buko sikulya kusoka kuogera si ensonga enkulu kibaleta ku buko kusasula mukazi kugulayo mukisa ekitusasuza omukazi n'omutwalo kugula mukisa teri kyabwerere ku nsi tekiriyo n'omukka gwosa guno ogw'okisijen osoka gaba carbon dioxide n'olwo okufuna oxygen so buli kimu ku nsi kuno kirina omuwendo ogukigula waliwo omuzungu yagamba nti every dog has its own price era omuntu agamba nga nti anze toli levo zange katonda bakuweza muwendo kumugula bw'oguweza omuwendo oba tokyamumanyira muba muli size yemu so kyekyo buli muntu aba n'omuwendo gwagulwa so n'omukazi omuwendo ogumugula gwegumutwa tata gwabasabye ku lw'omwana we so kyekikulu ennyo kitwala abako ku buko ekyokubagabula mpekere eredde gitwayigira emikolo fe twalyanga kiro nga omukolo muli amukolo erije guggwerera naye kyajjayo emikolo okulyanga ekiro babbi kuyingiranga mukolo abantu ne bajjukira omukolo wano nga gutandika guba n'abantu batono gye guggwereeyo gye beeyongera emmere n'eremu okumala abantu ne babba amasowaani ne babba amajiiga era ebiseera ebisinga abafumbi kano mukakotinge bulungi balwana nnyo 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 abako batuukire mu kulya yazi azinga ebintu byakole ki agende naye nga tekyabulabe abako bonna balina sooka kwogereza mpozi nga kalukya yamwegamba bwetyo nti omukobwa atuuka bamugabule nga bugabuzi aliena ebintu nga tumanyi obanga ddala yeye okategedde nga bannankole bwebanga bo kalukya yabweyo bwetyo bweri tizoloke si bwetyo bweri oli atulaze nti si bwe kiri buli kalukya otekeddwa okwogera ekikuleese ne bubanga omanyiddwa otekeddwa okwogera obulungi ne bakusiima kubanga bano abantu abakuŋŋaanya abangi bawagizi ba taata kati abanga abalaga banaye mundaba mundaba bwe nalonze obulungi nze ebiseera ebisinga basenga mbawaana ne mugamba mwannyinaze weebale kulonda njina kukuwa obusigiro ogende nondera omukulembeze w'eggwanga just bubonera obulaga nti yapresi kati ne bano oba obasaba buwagizi bannaye nalonze bubi omutamani gwenza ddala y'oyo ndiye so ngobereranga nnyo nga nkola emikolo mulimu obukugu bw'enjoleza naye nga si bwangu bwakulaba yes tetugenda kusukka waawo Daffy Arts Photography, Daffy Arts Podcast ya flow y'omukolo gw'okwanjula banaye mugitegedde tujja kuba tusinkana mukanyomera akanaabakaddako you know we do it most on the camera as usual peace and love.